Wabaddewo ensisinkano wakati wa Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga sako ne Kamiisona wa Parliament erombaka wa Nyendo Mukungwe Mathias Mpuuga Nsamba ngali wamu n'omubaka wa Busiro East Medard Lubega Segona. Ensisinkano eno ebadde mu ofiisi ya Katikkiro ku Bulange Mengo. Bano babadde bawerekeddwako abantu b'ebitundu bye bakiikirira ababadde bagenze okugula emijoozi gy'emisinde gy'amazaalibwa ga Kabaka egiyitibwa Kabaka Birthday Run. Oluusi ne mulemera ku bannammwe. Katikkiro asinzidde wano n'asaba bannabyabufuzi naddala abakulembeze okwewala okukola okusalawo mu busungu ssaako n'okwemanyiza enkola ey'okukkaanya nga bafunye bibaawula. Buli kikunyiiza kirimu essomo. Oluusi kuyamba okutegeera oyo akunyiizizza. N'omuganda agambye erokanga n'etonnya. Omuntu anyiiga n'ayogera ebigambo n'ogamba n'oyo ayogedde bino. Ono Wannyendo Mukungwe y'ayogedde bino. Gamba simutegeeranga n'omutegeera. Okutuula, okuteeseganya, okuwuliriza omulala ky'agamba si kabonero ka bunafu. Ono era basabye obutatwalirizibwa busongo obutonotono ne bava ku mulamwa ogw'okulwanirira ekiruubirirwa kyabwe ekinene. Emirundi mingi tubaako kye twerekereza olw'ekiruubirirwa ekirala ekinene. Kaakati mu by'obufuzi twagala ababirimu nga bakkaanya ekyo kiruubirirwa kikulu. Anti batakkaanya ffe abakulembeze ffe tufiirwa. Bw'oba oyogerera mu b'ebusiro nga bazze n'ab'ebuddu oyogera bitonotono bonna ne bategera ne bakuba n'engalo nnyingi. Katikkiro era ayagala abakulembeze beggyemu enkola ey'okweyanikanga mu lujjudde buli lwabaawo obutakkaanya. Bw'onyiga totulika baako w'otuula mu kasirise. Akasirise kajja kukuyamba okulaba ekkubo ettuufu erikujja mu mbeera eyo ebeera ekumazeeko emirembe. Oyinza okuba gwe onyiize, oyinza okuba gwe banyiizizza. Mayiga mu ngeri y'emu alabudde n'abantu abasuusuuta bannabyabufuzi mu ngeri eyinza okubajja ku mulamwa. Omanyi olusuusuuta luno lwe basuusuuta bamulekwa mu lumbe mu lumanyi nalwo lujjudde obukuusa. Abaana tugenda babudaabuda, tugenda balabirira, tetugenda kubaabulira, kasitaabulirayo temuddayo kumulaba. Oluusi olusuusuuta nalwo si lulungi, luwabya oyo gw'osuuta. Ye Kamiisona wa Parliament Mathias Mpuuga n'omubaka Medard Lubega Segona balaze obw’ennyamivu olw’engeri y'abakulembeze abamu gye bakwatamu ensonga gye bagamba nti yeetaaga okuddamu okulambika. Tulina okwewala okufaananya obubi erinnya lya Beene. Omuyizi bw'akasuka effumu asoba ku lwaki? Ku lwa Kabaka. Ffe abakulembeddemu bannaffe tulina okubeera abamalirivu era abategeevu era abalabufu okumanya nti Buganda tefaananako walala. Waliwo ebitundu ng'obukulembeze si kya nsonga. Tusaba Katonda atuyambe okuddamu okuzimba omugigi ogw'abantu abatakoma kuwulira naye nga bawuliriza ate nga bawuliziganya. Obuzibu businga wano ebaffe mu Buganda. Ku nsonga y'enjawukana mu bannabyabufuzi ab'oludda oluvuganya ezabalukawo e Masaka, Mpuuga ategeezezza nti zino za kugonjoolwa mu kiseera kitali kya wala. Abakulembeze bano ekiba Katikkiro ekibuga bakikutte bulungi. Ebirumira ebirimu byebyo omuntu yenna omwegendereza by'ayina okwesittala ng'abisanze n'abitereeza. Era tuli balabufu ekimala okubitegeera n'okubyaŋŋanga. Bano bombi baguze emijoozi gy'abukadde 10. Ekyo kiwedde katika tugende kubana. Ani Walukatamba, NTV, Akawungeezi.